Ka flash kange. Mu stationary. Aa, ka flash. Eggulo nagenze, omwana ali omwana wali mu katawuni oyo yakuba ennyimba z'abayimbi, oyo asala ennyimba, asala firimu, ne mugamba nanteerako ko music. Kyogenda muwuliriza ku mulimu? Aa, wano mu motoka wano nga tugenda, banaye wabadde ozisiza ate naye wanyumiriza mbu gundi yakunyumiza eki emboozi ani ono Walukagga nga abaana abaana si babe. Enyimba kakati saa zino zempuliriza. Kati omukwatibwa ekisa buli ssaawa. Eggulo wankubye Walukagga, waliwo ennyimba ze nali simanyi, simanyi ewaabwe bali abantu Waliwo muli yasooka lwa mwami Sebatta. Lwayingiriddemu. Bamuli yasooka. Bannange, I Kati think you're being ate nina gundi kwefuze yampadde, kuliko ennimiro y'oku Buganga, waliwo omukyala Mugerwa. Ah, waliwo abakyala bantumye, waliwo bakayita ka Oluyimba, waliwo oluyimba lwe twawulidde, neŋŋamba kandabe eddakiika zino oluyimba lwe zimalako. Eh, waliwo nomulala kati ate emimbi teyamanyika nnyo, yaliwo ekyaggwe bamita Posiano, bakayita onkyalirako ddi, omanyi bakolanga enyimba. Okay, I think nnungi. Gwe ng'omuntu Era leero ndozo ojja mwagala. Gwe ng'omuntu nkwagala, naye waliwo ndowooza bye tutaagatta bulungi. Nze Kyabutonde, by the way. Nze nakulira mu Kampala, nasomera mu masomero ga Kampala. I mean, I'm quite different and my tastes are different, naye olina engeri gyonsika okunziza ewammwe eyo eruweero gye wakulira eyo. Ah, mpulira nga nze gweoyagala okutwala okutandika no Nkusikaddi. Soka nawe. Which kind of music is that? Nze nambeerawo ne Bazanyirawo. Motoka Eyaani. ŋŋontwalako. Nsooka kaddemu. Era nze kyenakoze Lindako, lindako, omanyi ojabuliza nnyo, olumu ojja kumira n'omira. Nedda, nange I also need to have my life. Lindako. I also need to have my It life. is okay. I have choices. It is Kuno okay. nataddeko Sheebah, Fik Fameica, Grenade Official, abayimbi bange. Bagende bamansulire mu kutu kwange. Si video, audio. I Ziri understand. kuno. Ate nogundi ezanya video. Lydia Jasmine. Sooka owulire. Nange Sooka owulire. mpulireko ku Kyenjagala byenjagala. okutegeera, emmotoka eno ekuvuga n'ekudropinga wali wansi neneeyongerayo gyendaga, emmotoka gy'otamalamu na ddakiika 30, music waayo atandika atya okukumalako emirembe? Hey, anyigiriza malako emirembe emmotoka yaffe ffembi. Eh, eh, eh. Bannange, mwesibe ku kirala, emmotoka gireke yange, nze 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 nze. Naye am your wife. Eh, naye yange, eyalingizizo naani? Ate gwe amatu go mawumule, wandibadde oyambalamu. Eh, nange olaba emmotoka yange olaba ekukwana, nawandibadde ogivugamu, siiyo yange, nga walaba yalingiyo, obanga wolaba akawaleko, bwolaba oba olaba emmotoka yange, gitwale nga boxer. Ku weekend nzambala boxers. Kakati yena ati yo tosobola jambala nnene ngazi. So ebyemmotoka yange yange, ekyo malinga tukitereezeemu. Ekyokubiri, Nange ndikaamu, nange mpulirizeeko ku Nedda, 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 tusosola kutandika kukyusa nteekateeka za muntu. Nze by the way, olaba music wange mwarengi nga nemanya nti ngenda kuwuliriza ono mu dakiika 30 ezisembayo. Kati zino enyimba z'okukola nziwuliza ntuuka ku mulimu. Kati nze nondeka kuki? Ate kuki? Naye gwe abeera mu motoka akaseera akatono, wala tuyokomplicating ebintu ebyekisiru. Otandika otya okuva ku music ow'eddakiika 30, kati ate ove mu motoka, ate ngiparking, entekemu flash endala? Hey, Ng'olwo lwaki mbonaabona? Naye nabigamba. Flash eyo gikwate, giteeke ku earpiece, ogiwulirize. Kale ngiteekewa? Funa Walkman. Walkman bakayita batya gwe muvubuka? Naye nagamba muganda wange, agamba nfunidde omusajja we wakiseka mugagga, naye omusajja ali too local. Oh my God. Waakalya locality. Ah! Kola bwoti, oba owulira emotoka ekumalako emirembe, linnya booda, togenda kyusa music wange. Ate bwe nagamba nogamba nojja n'oyagala okyusa akawoowo, okyusira akawoowo. Nze kino ekyoya, bane bakwano bange ondropinga ali ku dduka ne bagamba walina ekyoya mu Anbaire mu mmotoka. bintu byonna byokwata ku motoka, va ku kyoya ky'emmotoka yange. Singa si kyoya ekyo, singa dashboard yonna yakwata yajja dda. Ndowooza bwe baleeta ebintu bya Kiseka, gwasooka olondamu accessories. Kutwala nga nkyusakyusa buli kaseera, va ku mmotoka yange ogiwaako amagezi, by the way. Ekyoya. Bw'oba otudde, tuula, totandika kwemakula n'okebera mu dashboard, n'okebera wa, okebera ki ekitali kikyo. Linda Katonda bw'anaatusaase, nawe ojja kufuna eyiyo. Towa amagezi ku mmotoka yange. Natandika teekangamu earpods. Matu sisobola wuliriza nze It is okay. ebyo Naye togenda kukwata nnyimba zo oziteeke mu mmotoka yange, eyinza n'okukola akabenje. Nedda, nedda. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe. Kati wuliriza akaama.